Tuwanise mikono jaffe sebo. Tuwanise mikono mukama nga tusoka kwebaza mukama. Ne wankubadde nga tugenda mu lutalo naye tusoka kwebaza olw'entalo z'owangudde kabaka wa bakabaka. Oli Katonda omulungi sebo. Katonda omwesigwa mukama. Katonda alwana entalo zaffe n'oziwangula. Katonda afa tukubira abalaba baffe maaso gaffe mukama. Katonda afa tukuyimusa taata. Tugamba teri yakufaanana teri yakwenkana. Oli Katonda omulungi mukama. Oli Katonda amenyaamenya ebigo mukama. Oli Katonda atenkwe z'abagerengetanya mukama. Oli Katonda asusa omusaayi mukama. Oli Katonda amenyaamenya enkwe z'omubi. Katonda afa oli mulungi sebo taata. Oli mulungi Katonda afa taata. Oli mulungi gwasomesa abaana baffe. Oli mulungi gwakuuma abaana baffe mukama. Oli Katonda omulungi alwana entalo mukama. Mukwano gwange newankubadde toyina mulimu naye mwebaza olw'obulamu bwakuwadde. Mwebaza olw'obulamu. Mwebaza olw'entalo zaalwanye kubanga abalabe babadde bangi abatakwagaliza babadde bangi. Kankubulire w'otuuse kibadde kisa kya mukama naye entalo nnyingi ate abalo abalabe batega newankubadde nga tozimanyi naye mugambe mukama weebale taata kwata enkwe z'abagerengetanya emikono gyabwe ne gitasobola kutuukiriza bye gitandise. Katonda affe taata oli mulungi mukama. Oli Katonda omwesigwa mukama. Oli Katonda engabo yange mukama. Oli Katonda olwazi lwange mukama. Oli Katonda essuubi lyange mukama. Kabaka w'abakabaka tukwebaza mukama. Mukwano gwange genda maaso n'omwebaza. Soko omwebaza olw'ebyo byakukoledde. Soko omwebaza olw'omutima gwo kubanga mulamu. Soko omwebaza olw'obwongo bwo kubanga mulamu. Mwebaza olw'amagulu go mukama. Mwebaza olw'emikono gyegyo. Amagulu go gatambula. Bangi b'olabye be basindikira mu bugaali. Abalala balema. Abalala babatemyako amagulu. Naye gwe omukoledde ki mukama? Omukoledde ki okusobola okukuuma? Katonda affe taata tukwebaza mukama. Katonda affe tetulina kirala kyakkuwa. Okuggyako okugamba nti osaanidde ekitiibwa. Okuggyako okugamba nti teri akufaanana teri akwenkana mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Bwe kityo mukama sebeera tujja mu maaso go mukama nga twenenyeza ddala obutali butuukirivu mukama. Twenenya olw'ebibi byaffe mukama. Twenenya wonna we tukusobezza mukama. Katonda affe saasira obutali butuukirivu mukama. Saasira obutali butuukirivu mukama. Mukwano gwange teeka emikono mu bbanga otandika omwenenyeza. Olwa byonna byokoze nga tebimusanyusa mugambe mukama taata saasira. Saasira mukama sebo taata omulungi. Nsaasira obutali butuukirivu mukama. Nsaasira wonna we nkusobezza mukama. Nsaasira ebigambo byange bitali birungi mukama mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Katonda affe mukowole. Mukowole asaasira abaana bo. Mukowole akusaasire obutali butuukirivu bwonna. Mukowole akusonyiwe obutali butuukirivu bwonna mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Eno essaawa si yakugayala. Simanyi lwaki oba ogayaliriddemu naye mukowole asaasire. Mukowole asaasire yasonyiwe ebikolwa byaffe ebitali bya butuukirivu ate era n'awonya n'endwadde zaffe zonna. Mugambe taata saasira. Sonyiwa obutali butuukirivu oba endwadde gye nnina nga yajjalwa ebikolwa byange bibi mukama saasira taata. Ekizibu kye ntambuliramu nga kyajjalwa ebikolwa byange bibi mukama saasira osonyiwe mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Tunaze n'omusaayi gwo taata. Tunaze n'omusaayi gwo taata. Mukwano gwange omusaayi gwa Yesu tegwetaaga sabbuuni. Tegwetaaga jiiki. Tegwetaaga omo. Omusaayi gwa Yesu gwemalirira. Mugambe saasira taata. Saasira obutali butuukirivu. Saasira byonna byonna bye ntambuliddemu mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Kabaka w'abakabaka mukama twongere kukoowola sebo taata. Tukoowole Katonda affe taata. Katonda affe taata omulungi taata omwesigwa. Jangu olabikeko mukama. Jangu olabikeko mukama sebo taata. Gw'oyogedde mukama n'ogamba. Gwe Katonda affe ayogedde sebo n'ogamba. Kyogenda kukumenyaamenya ekibadde kitunyingiriza. Katonda affe taata tulumbagana sebo nno sebo. Tusaba Katonda affe taata omenyemenye ekibadde kikutuyiganya. Omenyemenye obwavu mukama. Omenyemenye ebikoligo mukama. Omenyemenye ekibadde kiggala enzigi. Ekibadde kiggala amakubo kimenye mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Kati tuyingidde mu lutalo. Tandika okumenyaamenya. Tandika okumenyaamenya ekibadde kiggala amakubo go. Ekibadde kikuletera obwavu. Ekibadde kikuletera amabanja. Ekibadde kikuletera endwadde. Ekibadde kibba ssente zo. Ekibadde kikuletera ebirooto ebibi. Obudde bugenda okukya ng'omubiri gwonna gukuluma
ngawalusuzuru wana mchiloto ngabia kurungi ya mchiloto nebe kumenya menya elusi binu mbaga na abana nebata ndiko kumeketa meketa amanyo nebata ndiko kwesika chilo ewe binu mbaga na mulinyari ya Yesu binu mbaga na ngatosaga ewe bade bigale nzijizo ewe bade bigale omukisa ewe bade bikuletele mabanja ewe kusule mabanja ewe kuletele kufirizibwe ewe kuletele kufirizibwe ngabuli choko la techivamu ngabuli choko la chita mabeta ewe binari kutule mulinyari ya Yesu birumba ganenga tosaga ene sawa siya kusaga omoyo gwa rejection gufe omoyo gwa birata bibi gufe omoyo gwa wabu gufe ogubba sente kwa kaunti gufe ogugwele ziji gufe mulinyari ya Yesu kusoma na katonda mulamu ogulete financial losses gufe mulinyari ya Yesu kusoma na katonda mulamu disappointments zife mulinyari ya Yesu kusoma na katonda mulamu ogugulete buinike ogugulete bugumba ogulete miscarriage wana gufe mulinyari ya Yesu kusoma na katonda mulamu kwangalo kulumbagana omoyo gwa bunafu obunafu mukulowoza obunafu mu mubiri ogulete abantu okunafuwa mukusoma ogulete business okunafuwa ogugulumbagana mulinyari ya Yesu kulumbagana gubba ba customer kulumbagana gulete kufirizibwa kulumbagana mulinyari ya Yesu kulumbagana ngatosaga tujirumbagana mulinyari ya Yesu tujirumbagana mulinyari ya Yesu Yesu Kristo yagamba ntina bamba wadde obuyinza n'amaanyi okulinyanga ku njabe ez'obusagwa n'amaanyi gonna g'omulabe sitaani era yagamba tebitukole nga bina katono kati amaanyi g'omubi gonna tugateeka wansi gw'ebigere ebyo galumbagane nga tosaaga endwadde embi zirumbagane endwadde zonna zirumbagane okufiirizibwa kubulumbagane mu linnya lya Yesu kusoma na katonda omulamu omwoyo guleta okufiirizibwa omwoyo guleta okudda emabega omwoyo guleta okubanjibwa ebibba ebikubbako obudde ne bukya ogenda okulaba ng'onoonya ekintu kyo nga tekiriiwo bye baakubbako bye baaziika ku malaalo ga kasiru ebyo byonna birumbagane birumbagane bife birumbagane bife birumbagane obimenyemenye mu linnya lya Yesu kusoma na katonda omulamu nena masono okulumbagana buli nkwaza n'ez'omulabe sitaani byonna byonna bye baaziika ku malaalo oba lyali ddogo lumbagana eddogo eddogo erikuletera okufiirizibwa byonna bye baateeka ku malaalo byebana byonna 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 bye baakwata engoye zo bye baakwata engoye zo bye baakwata enviiri zo bye baakwata enjala zo ne babiziika wamu nabo ku malaalo ebyo birumbagane mu linnya lya Yesu eddogo lye baateeka mu ofiisi yo eddogo lye bateeka mu ofiisi yo lirumbagane mu linnya lya Yesu eririkuleetera okufiirizibwa ogenda okulaba eyali akola nga tekyakola ng'ate akafo kakola ogenda okulaba abakrayente bakyajja ogenda okulaba nga gw'olina olutwe ebyo birumbagane nga tosaaga tosaaga mu linnya lya Yesu ogenda okulaba ng'otandika kwewola ng'otandika kusimbayo nnyumba yo gye wazimbira mu buyinike ebyo birumbagane ebyo birumbagane ebibba sente ku akawunti ezo unexpected expenses birumbagane nga tosaaga bimenyemenye mu linnya lya Yesu ene sawa si yakusaaga ene sawa si yakusaaga tena maso n'okulumbagana lumbagana omwoyo gwa rejection lumbagana omwoyo gwa accident omuzimu gwa accident omwaka bwe guba gugwako accident zitandika okutta abantu omuzimu gwa accident gutandika okutta abantu lumbagana omwoyo gwa accident accident mu maka accident ezireeta abaana okujja accident ez'oku nguudo accident za bodaboda accident omuntu n'azimba ekizimbe ettaka ne liva lina likuta abantu nga bafiirira ku kizimbe ekyo ebyo bisazeemu mu linnya lya Yesu accident ez'oku makubo bisazeemu mu linnya lya Yesu bisazeemu nga tosaaga gena maso n'okulumbagana lumbagana omwoyo gwa accident lumbagana omwoyo gwa accident nga tosaaga omwoyo gwa accident gulumbagane gulumbagane nga tosaaga mu linnya lya Yesu kusoma na katonda omulamu tulumbagana omwoyo gwa accident gufe mu linnya lya Yesu omwoyo gwa accident gufe accident eziretebwa bodaboda eziyita mu bodaboda eziyita mu matuka eziyita mu kujja eziyita mu kugwa omuntu n'aserera n'akubawo omutwe ogwo omwoyo gwa accident gusazeemu gusazeemu nga tosaaga mu linnya lya Yesu kusoma na katonda omulamu lumbagana ekibadde kiggala enzigi
ekigalama kubago nota application nebagano jikiriza nota application nebagikiriza nebagano kuita eche kigalama kubago ekikulemesa okufuna emirimu ekikulemesa okufuna bakasoma ekikulemesa omukisa ekibukubako omukisa lumbagana mulinya lya Yesu ene sawa ya kulumbagana lumbagana nga tokowa mukwano gwanga tokowa kubanga nekikuyiganya tekikowa lumbagana nga tokowa kubanga nekikuyiganya nakyo tekikowa agambye nti agenda kumenya amenya Katonda afe yakyogedde agambye nti agenda kumenya amenya ekibadde kikuyiganya ekibadde kikuyiganya mugambe mukama menya obwavu menya ebikoligo mukama endwadde zimenye menye agalatoota agabiga menye menye obuyinika bumenye menye mukama menya menya sirimu mukama menya menya kansa mukama menya menya typhoid mukama endwadde zonna embi zimenye menye menya menya ebizimba mukama menya menya obugumba sebo mu maaso gaffe mukama mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu menya menya ebisiraani mugambe amenye kimenye mugamba amenye menye kibadde kyesimbye mu bulamu bwo mugamba kimenye menye ene sawa si yakusaaga tokowa mugamba kimenye menye ekibadde kikwekiisemu ekyekiise mu mirimu gyo mugamba kimenye menye ekyekiise mu makaago mugamba kimenye menye ekiraluse omwami wo mugamba kimenye menye ekiraluse mukyala wo mugamba kimenye menye ekikusiraanya mu mirimu gyo mugamba kimenye menye ekiraluse abaana ne bagaana okusoma mugamba kimenye menye mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu agambye nti I will crush agenda kukurashinga mugamba akurashinge kivudde mu kamwa ka Katonda kivudde mu kamwa ka mukama mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu lumbagana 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 ekibadde kikulemesa lumbagana obugumba obugumba tebuba mu lubuto mwokka naye n'emirimu gibumba wala n'olabanga buli kyokola tekizaala magoba emirimu egitazaala magoba luba bugumba lumbagana obugumba lumbagana obugumba ofiisi eterina bakilayanti ebeera ngumba edduuka litalina bakasoma libeera baligumba lumbagana obugumba obugumba busazeemu bulumbagana obusazeemu busazeemu mu linnya lya Yesu busazeemu bugane ku bulamu bwe buganire ddala ne ku baana bo buganire ddala mu makaago obugumba bugane ne bwe buba mu nnimiro n'ennimiro nga teyeza bibala eba ngumba gaana obugumba gaana obugumba busazeemu sikulaabwa busazeemu busazeemu mu linnya lya Yesu obugumba bugaane gaana obugumba obugumba busazeemu obugumba busazeemu obugumba tubulumbagana tulumbagana obugumba tulumbagana miscarriage miscarriage okuvaamu embuto ebyo tubirumbagana tulumbagana tulumbagana okufiirwa nafiirwa omwana ng'akuze ebyo tubirumbagana tubisazaamu tubisazaamu mu linnya lya Yesu tubisazaamu mu linnya lya Yesu single parenting tugisazaamu abazadde balina okukuza abaana baabwe bombi mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu kabaka w'abakabaka mukama omwoyo gumenya amaka tugusazaamu tugugaana mu linnya lya Yesu tugugaana mu linnya lya Yesu tugulumbagana mu linnya lya Yesu tugulumbagana mu linnya lya Yesu tugusazaamu mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu n'osaazi zonna tuzigaana tugaana obwavu lumbagana obwavu obwavu bubi nnyo obwavu omwoyo gw'obwavu mubi omwoyo gw'obwavu mubi mubi nnyo gulumbagane gulumbagane nga tosaaga ene sawa si yakusaaga kyotoyagala kigaanire ddala kigaanire ddala kyotoyagala sazaamu ekibadde kikutawaanya n'ebirala bingi by'obadde olaba eyo n'ebirala bingi by'obadde olaba eyo abamu mwakulira ku step mothers ne babakola buli kintu ne boogera buli kintu ne bagamba togenda kulaba mukisa ebyo musazeemu bye baayogera byonna bisazeemu bye baayogerera musabo bisazeemu bye baayogera nga bakutuduulidde maaso ku maaso bisazeemu mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu sazaamu byonna bye baakwogerako bye baakwogerako bye baayogera mu ssabo abalala babyogerera mu ssabo abalala babyogera nga bafuuwa emmindi banyokeza eddagala ebyo byonna bisazeemu bisazeemu mu linnya lya Yesu sazaamu eddogo lyonna every witchcraft rebuke it in the mighty name of Jesus sazaamu buli ddogo we rebuke the witchcraft in the mighty name of Jesus
lisaze mu linya lya Yesu. Saza mu edogo, edogo lya buli kika, edogo lye bakulisa, edogo lye bakwasa mu ngalo, edogo lye bakutuuzaamu, lye bateeka mu ntebe gy'otuulamu, lye bateeka ku mulyango gwo, lye bateeka mu mufaliso gwo, lye bateeka mu nnyumba, lye bateeka mu ntebe y'ennyumba ey'omunda mu nju, byonna bisazeemu mu linnya lya Yesu. Bisazeemu nga tosaaga, bisazeemu nga tosaaga. Katonda afa alayidde n'agamba nti nange nnaasuulanga abalwana naye. Mugambe Mukama suula, suula eddogo Mukama, suula obusamize bwonna, suula amabanja Mukama, suula enkozi omubi zonna, ebisirani bisuule, ebikoligo bisuule, endwadde zisuule. Mugambe asuule rejection, mugambe asuule obwavu, mugambe asuule endwadde, mugambe asuule ebikoligo, ebisirani abisuule, endwadde azisuule, tebakwogerako ebibi abisuule. Mugambe Mukama ssebo taata, Katonda affe taata omulungi, wulira abaana b'Omukama bakoowoola, Katonda affe suula, suulira ddala ebibadde bibabonyaabonya, bisuule mu linnya lya Yesu. Mukwano gwange tufunye akadde akalungi, kano akadde kalungi nnyo. Tandika okumenyaamenya buli kibadde kikwekiikamu, naawe obimanyidde ddala ebibadde bikulemesa. Wandibadde walinyadde ku nnyonyi naye buli lw'ogenda nga bakuma visa, buli lw'ogezaako nga visa bagikuma. Ogwo omwoyo mubisazaamu, ogwo ogukulemesa ogenda mu maaso gusazeemu mu linnya lya Yesu. Kusoma na Katonda mula, kale mukubire mu ngalo za waggulu, kubira Mukama mu ngalo za waggulu, mukubire mu ngalo Mukama engalo za waggulu nga bw'omwebaza. Mugambe Mukama webale, kubanga tuli bawanguzi n'okukirawo. Mugambe Mukama webale, kubanga tuli bawanguzi n'okukirawo. Zaburi 89 24. Tugenda kusaba tukyeyongerayo. Zaburi 89:24 lugambye nti naye obwesigwa bwange n'okusaasira kwange binaabanga naye, ne mu linnya lyange ejjembe lye linaagulumizibwanga. Olina ky'oyagala ogulumizibwemu, olina ky'oyagala ogulumizibwemu. Tugenda kimugamba Mukama, tugenda kutandika na bino kubanga lwe tubadde tusazaamu bye tutayagala. Kati tugenda kugamba Mukama anyweze bino, naye nga ate olina n'ekirala ky'oyagala nga tekiri kuno, ng'olina ky'oyagala Mukama akugulumize. Agambye nti ne mu linnya lyange, Mukama yagamba, si mwana wa muntu, teweeraliikira bigambo bya mwana wa muntu by'ayogedde. Newankubadde ng'abadde akutunuya n'agamba tojja kuba bw'oti, Mukama ye agambye. Waliwo eddoboozi eddala, amaloboozi mangi g'owulidde. Olinagamba nti bw'abeera bw'ati mpozzi nga si ye nze. Kale akyogere, naye waliwo eddoboozi eddala erigamba nti ne mu linnya lyange erya Mukama bwe ligamba nti ne mu linnya lye ogenda kugulumizibwa. Kati tugenda mujjukiza tumugambe Mukama wagamba, kubanga ye alabirira ekigambo kye n'akituukiriza. Katonda affe si mwana wa muntu okwejjusa newankubadde okulimba. Talimba ate teyejjusa. Bw'agamba nti ne mu linnya lyange Pita agenda kugulumizibwa, kikkirize nti akituukiriza kubanga ye akirabirira. Agamba nti ekigambo kyange sisobola kituma, ne kidda gye ndi nga kyereere. Ekigambo kya Katonda bw'akituma kirina okuzaaza abagumba. Ekigambo kya Katonda bw'akituma kirina okulaba omuntu ng'akulaakulana. Ekigambo kya Katonda bw'akituma kireeta obujulizi. Agambye nti ne mu linnya lyange si lya muntu. Nagambye si lya ssengaawo oli ewe kyannamukaaka. Ssengaawo yasula mu kasiisira, nawe embeera ye teweegomba gibeera. N'ekigambo kya Katonda kigambye nti ne mu linnya lyange ejjembe lye linaagulumizibwanga. Katonda yalaba n'agamba singa agamba linnya lya taatawo, taatawo alina abalala, nawe ng'okiraba nti alina abalala b'asosolera ddala ng'abaagala okusinga ggwe. Kati oyo erinnya lyo terisobola kugulumizibwa mu ye. Katonda yatunuulira Dawudi ng'oli omusajja Yese alina abaana bangi. Yabatwala mu military school, ku military training, ne batraininga ne baba b'amaanyi. Kano ka Dawudi n'akagamba genda olunda obuliga. Kati mu linnya lya Yese ejjembe lya Dawudi lyali terisobola kugulumizibwa. Kati imuka tumugambe, Mukama
omugambe kicho yagala okugulumirizibwamu. Nkugambye Katonda fesi mwana wa muntu okwejjusa wadde okulimba wabula kye mumanyiko alabirira ekigambo kye n'akituukiriza. Kale situka tumugambe, situka tumugambe, tugenda mugamba tetugenda kuwa. Wanike mikono gyo mu bbanga. Katonda fe tatu omulungi sebo omwesigwa, tuteese mikono gyaffe mu bbanga mu maaso g'Omukama. Katonda fe gwe wekka gw'osobola ebyaffe Mukama. Abaana b'abantu baatugezaako ne balemwa, kubanga abaana b'abantu bayinawe bakoma, naye Katonda fe gwe tokoma. Katonda fe oli w'amaanyi, oli wa buyinza. Katonda fe batujja mu maaso g'Omukama, ogambye nti ne mulinnya lyo tugenda gulumizibwa, ejembe lyaffe ligenda gulumizibwa. Mukama mulinnya lyo taata bizinesi y'omukazi oyo egulumizibwe. Mulinnya lyo Mukama amaka g'omusajja oyo gagulumizibwe. Tandika omugamba ky'oyagala okugulumirizibwamu. Katonda ffe taata kabaka w'abakabaka, mulinnya lyo Mukama ebyaffe byonna bigulumizibwe taata. Abaana baffe bagulumizibwe mulinnya lyo, emisomo gyabwe gigulumizibwe mulinnya lyo, bizinesi zaffe zigulumizibwe mulinnya lyo, omusaayi gwaffe gulumizibwe mulinnya lyo, ebyaffe byonna bigulumizibwe mulinnya lyo, mulinnya lya Yesu kusoma n'akatonda omulamu. Katonda ffe ogambye Mukama kyo ekisaakyo n'obwesigwa bwe bunaabeeranga naffe. Kabaka w'abakabaka Mukama gw'alabirira ekigambo kyo kituukiriza. Mukama gwe gwe tukoowoola taata. Wulira omukazi oyakoowoola Mukama, wulira omukazi oyakoowoola ku lw'olubuto lwe, wulira omukazi akoowoola ku lw'amaka ge Mukama, wulira omukazi oyakoowoola ku lwa bizinesi ze taata, wulira omusajja oyakoowoola ku lw'emirimu gyo Mukama, wulira ku lwa woofiisi ze Mukama taata. Omusajja oyakoowoola Mukama, gulumiza woofiisi ye Mukama, gulumiza edduuka lye Mukama, gulumiza bizinesi ze Mukama, gulumiza amaka ge Mukama, gulumiza obulamu bwe Mukama, mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Katonda ffe tusekereddwa nnyo, batusekeredde nnyo Mukama. Katonda ffe taata omulungi, jangu ogulumizibwe Mukama, tuwa obulamu obulungi Mukama, tuwa obulamu obulungi taata. Gula wenziji Mukama, gula wenziji Katonda ffe taata, gula wenziji Mukama, mulinnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Katonda ffe tukiza pulani zaffe taata, omwaka gwali gutandika Mukama, na tuwandika vision book, naye Mukama waliwo ebitannaba kutuukirira. Katonda ffe taata, taata kabaka w'abakabaka, tunuulira okusaba kwaffe Mukama. Oli Katonda alaba, oli Katonda awulira Mukama. Wulira okusaba kwaffe Mukama, tuukiriza pulani zaffe Mukama. Taata projekiti zaffe zikwetaaga Mukama, kampuni zaffe zikwetaaga, visioni zaffe Mukama zituukirize mulinnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Nga tomugamba mugambe muti, naye olaba ng'ogugwako nga biganye. Katonda afa awulira okusaba, mutegeze ensonga eyo, mutegeze ensonga y'obupangisa. Basaba ne banyaba ensonga y'obupangisa nkulu, gimutegeze mulinnya lya Yesu. Atugamba tulete ensonga zaffe ez'amaanyi Mukama, tulese ensonga ez'amaanyi taata. Taata ogambye Mukama temulinnya lyo tugenda gulumizibwa. Katonda ffe tunuulira omukazi oyo taata, tunuulira omusajja oyo Mukama, akukoowoola Mukama, wulira okusaba kwe taata. Gula wenziji Mukama, muwa amagezi Mukama. Abadde atabuddwa, abadde atabuddwa Mukama, ofiisi ebadde mutabudde, pulojekiti ebadde mutabudde, ebintu bibanja ssente ng'ate tazirina. Kabaka w'abakabaka biyingire mutaata, yingire Mukama eri omukazi oyo, yingire eri omusajja oyo Mukama. Omwana oyo yamala okusoma talina mulimu, ate babadde bamusekerera Mukama, babadde boogera, ate nga naye atunula alaba ng'alaba bye bamwogerako biringa ebituukirira. Mukama gaba emirimu taata, gaba emirimu Katonda ffe taata, gaba emirimu ssebo taata omulungi, gaba emirimu ssebo taata omwesigwa. Taata zimba amayumba Mukama, abaana bo bakooye omupangisa. Zimba amayumba kabaka w'abakabaka, zimbira omusajja oyo ennyumba Mukama. Babadde bamujerega Mukama, n'atalina mannyo n'ajerega Mukama. Mukama wulira taata, wulira ssebo, wulira, n'atasobola kwogera n'ajerega. Katonda ffe vaayo Mukama, vaayo tugulumizibwe Mukama, vaayo Mukama ku lw'erinnya lyo Mukama. Katonda ffe taata, leeta obugabirizi Mukama, leeta obugabirizi mu maka gaffe, leeta obugabirizi eri abaana baffe, leeta obugabirizi eri omwana oyo omuwala agenda kuddayo ku ssomero yeetaaga tishoni, agenda kuddayo omulenzi oyo yeetaaga tishoni. Abazadde bakoowoola Mukama, leeta ssente. Kabaka w'abakabaka ssebo taata, toganya mutuukirivu kuswazibwa,
wagama tomutukirivu tomuganyenga kuswazibwa katonda afejangu mukama sebo tukowole mukama ulire tata otudde mukatonda afetata mukama ogule wenziji katonda afetata otudize byaffe byali byatwalibwa tudize byaffe byali byatwalibwa mukama tudize byaffe mukama tudize omukisa gwaffe mukama tudize byaffe byonna mukama tudize byaffe katonda afetata katonda afegula wenziji mukama gula wenziji katonda afetata gula wenziji eza paundi mukama gula wenziji eza dola mukama gula wenziji eza euro mukama kabaka waba kabaka sebo gula wenziji mukama sasula amabanja mukama jawa obwavu mukama jawa obuyinike mukama jawa katonda afetata leta omukisa mukama leta omukisa ku nsi yaffe mukama leta omukisa ku nsi yaffe taata twagala mukisa mukama twagala mukisa mukama gwe gwetukowola mukama watugamba buli alikowola erinnya lyalirokolebwa mukama gwe gwetukowola mukama tulokole mukama tulokole tujje mu mabanja tulokole tujje mu bwavu tulokole tujje mu likoligo tulokole tujje mu buyinike tulokole tujje mu kunyomerwa tulokole tujje mu bwavu mukama mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu mukwano gwange siwulya bwomukowola yagamba buli alikowola erinnya lya mukama alirokolebwa mukowole ku lw'ensonga zo mukowole ku lw'ensonga zo mukowole kabaka w'abakabaka mukowole ku lw'abaanabo mukowole mukama mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu katonda ffe gwe gwetukowola mukama jangu obiyingiremu mukama jangu oyingire mu nsonga zaffe jangu oyingire mu nsonga z'abaana bo jangu oyingire mu pulojekiti zaffe jangu oyingire mu byamaduuka gaffe jangu oyingire mu bya ofiisi mukama jangu oyingire mu byamaka gaffe mukama mu bizinesi zaffe yingiramu katonda ffe olete financial breakthrough mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu katonda ffe gabaviza gabaviza sebo taata gabeze bungereza gabeze mu amerika gabeze china mukama taata gabaviza mukama eza dubai zigabe omusajja oyo gwe babadde bamye viza omukazi oyo gwe babadde bamye viza mukama kikoleko sebo biyingiremu mukama ejjembe lyaffe ligulumizibwe mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu katonda ffe maliriza amayumba amayumba gabadde galemedde okuggala amayumba gabadde galemedde okusereka amayumba gabadde gaganye mukama gayingire mwoleete sente gayingire mwoleete sente tugasereke mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu katonda afewoza omusango ogwo omusango ogwo ali gwalemera mu kkooti mukama kabaka w'abakabaka omusango gwali gwalemera mu kkooti ng'oluusi basaliriza mukama salo gw'ensonga guyingiremu mukama sewo taata guyingiremu otulugunya ababadde bali enguzi guyingiremu mukama otulugunya ababadde bali enguzi mu linnya lya yesu osala omusango gw'ensonga mu linnya lya yesu kabaka w'abakabaka mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu taata sebo omwesi gwa mukama biyingiremu biyingiremu katonda affe taata gwe gwetukowola mukama ogambye mukama nti naye n'obwesigwa bwange n'okusasira kwange binaabanga naye mukama beera naffe mukama obwesigwa bwo mukama okusasira kwo mukama ekisa kyo mukama kibeere naffe mukama kibeere n'abaana bo mukama kirebeere n'ebyaffe mukama mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu katonda affe taata omwesigwa tukowola mukama tukowola kabaka w'abakabaka mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu weebale yesu waffe omulungi weebale katonda waffe omwesigwa weebale gwe essuubi lyaffe mukama mukubire mu ngalo eza waggulu mukubire mu ngalo eza waggulu mukama mukama mukubire mu ngalo eza waggulu nga bw'omwebaza teekako n'ebigambo eby'okwebaza mukama mukubire mu ngalo eza waggulu mukama ye katonda omulungi katonda omwesigwa ekitiibwa n'ettendo byonna bimuddire mukama mulungi kati nkusaba okwata ebintu byo jjayo ebintu byo obimulage mukama oyinza okuba nga wazze n'empapula zo wazze ne proposo yo wazze n'ebiyo byonna bijjeyo tubimulage tumugambe abiyingiremu agambye nti naye obwesigwa bwange n'okusaasira kwange binaabanga naye ne mu linnya lyange ejjembe lye linaagulumizibwanga kankubuli osobola okukola pulaani okola pulaani buli omu naakutunuulira n'agamba naye kakati ono oba bino akola biki bayinza n'okuyita omulalu ebintu by'okukkiriza biriŋanga eby'ekiralu naye nga bibeera bya ddala kubanga bayibuli egamba nti awataba kukkiriza tekiyinza
kusanyusa Katonda. Biwanike. Wanika vision book yo, wanike ebintu byo byonna mu maso ga Mukama. Katonda afe taata omulungi, sebo omwesu gwa Mukama. Tuwanise ebyaffe bino Mukama sebo taata. Nga point of contact Mukama. Bye twasaba byonna. Okuva ku mwaka guli ogwe 2011 twawandika visions zaffe Mukama. Naye waliwo ebitannaba kutuukirira Mukama. Oli Katonda w'ebiro n'ebiseera Mukama. Katonda affe bwe nga tebyatuukirira mwaka guli Mukama ebireme kusukka mwaka guno. Mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Tandika okusaba Katonda affe ayingire mu bintu byo. Ayingire mu nsonga zezo kubanga tewawandika za bwerere. Mugambe Katonda affe taata ebintu byange biibino Mukama. Newankubadde ng'olaba ng'ebinene naye mu maaso ga Katonda bitono nnyo kubanga bangi abamukoowola nga tebalina wana mu house of prayer. Abakolera naffe n'atukolera Katonda affe taata omulungi sebo omwesu gwa Mukama mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Tuwanise ebintu byaffe bino Mukama birabemu Mukama. Bitukirize Katonda waffe. Tukiriza Mukama sebo taata ensonga ezo. Tukiriza ebintu by'omwana wo bye yawandiika. Mu linnya lya Yesu Kristo. Katonda waffe raba ensonga ezo Mukama. Baagala amayumba Mukama gazimbe. Baagala amamotoka Mukama gagagule. Mukama project zituukirize. Katonda waffe Mukama gaba omukisa. Mu linnya lya Yesu Kristo. Babaddenga abasekererwa Mukama. Tubaddenga abasekererwa Katonda waffe. Naye Bayibuli egambye nti ne mu linnya lyo tunaagulumizibwa. Anga ne mu linnya lyo tetugenda kugulumizibwa olw'abajjajja naye tugenda kulugulumizibwa ku lw'erinnya lyo. Katonda affe biibino tubiwanise Mukama. Taata biibino tubiwanise Mukama. Watugamba tulete ensonga zaffe ez'amaanyi Mukama. Bino nsonga z'amaanyi nnyo ssebo. Tusaba Mukama ozituukirize taata mu linnya lya Yesu Kristo. Katonda affe tuukirize ensonga z'omukazi oyo. Tuukirize ensonga z'omusajja oyo Mukama. Tutunuulidde gwe Katonda affe taata. Tutunuulidde gwe yayawula mu nnyanja. Tutunuulidde gwe Mukama gw'atambuza abalema. Tutunuulidde gwe Mukama gw'alongoosa omusaayi. Katonda affe longoosa omusaayi gw'omusajja oyo. Longoosa omusaayi gw'omukazi oyo Mukama. Tutunuulidde gwe atambuza abalema Mukama. Tutunuulidde gwe azaaza abaguma Mukama. Tutunuulidde gwe yazaaza Kaana Mukama. Mu linnya lya Yesu Kristo taata. Tutunuulidde gwe yazaaza Saala. Yali akaddiye. Yali ayitiridde obukadde. Naye n'omuwa omwana. Katonda affe ebyaffe tebinnabakaddiwa. Tebinnabakuyitirira Mukama. Bikyali mu ntuuko zaabyo Mukama. Bituukirize. Bino bikyali mu ntuuko zaabyo Mukama. Eno pulojekiti ekyali mu ntuuko zaayo Mukama. Eno ennyumba ewadde eremeddwa okuggala. Ekyali mu ntuuko zaayo Mukama giggale. Mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Katonda affe empapula z'abaana bo Mukama. Bakyabuliddwa emirimu taata. Gabirira Katonda affe taata. Ate obawe emirimu Mukama. Gulawo enzigi Mukama. Gulawo enzigi Katonda affe taata. Gulawo enzigi Mukama mulungi. Gulawo enzigi gw'abeera omwesu gwa Mukama. Tuukiriza okusaba taata. Kuku n'okusaba kwaffe Mukama. Kutuukirize Katonda affe taata. Buli omu ayina by'ayagala Mukama. Buli omu ayina by'ayagala Mukama. Taata buli omu ayina by'ayagala Mukama. Katonda affe tulabe musebo. Laba mu baana bo Mukama. Ebintu byabwe Mukama. Bizinensi zaabwe Mukama. Omukisa gwabwe Mukama. Mukama kabaka w'abakabaka. Bwe watukoowoola watugamba buli alikoowoola. Tukoowoola gwe Mukama. Wagamba buli alikoowoola erinnya lyo. Erinnya lyo Mukama ly'amaanyi taata. Gaba emirimu Katonda affe taata. Gabirira pulojekiti eyo Mukama. Gabirira edduuka eryo Mukama. Gabirira woofiisi eyo Mukama. Gabirira kampuni eyo Mukama. Leeta omukisa Katonda affe taata. Gabirira omwana wo mugabire omulimu Katonda affe taata. Amaka g'omwana wo ganyweze Mukama. Amaka gabadde gakyankalanye Mukama. Katonda affe waliwo awanise ku lw'amaka ge Mukama. Waliwo awanise ku lw'abaana be Mukama. Katonda affe birabe mu taata. Birabe mu gw'abeera omwesigwa. Birabe mu gw'abeera omwesigwa taata. Mukama gabirira waleeti eyo Mukama. Waleeti ebadde ekaze Mukama. Ensawo z'abaana bo Mukama. Abakazi abo abaana bo Mukama. Gabirira Katonda affe taata. Gabirira Katonda affe omwesigwa. Batambule okuba wano basanga omukisa gwabwe nga gubateeze. Abalala batambule nga tebanatuuka. Mukama bafune n'amasimu ag'ekyamagero. Katonda affe essimu ezo Mukama. Abaana bo baziwanise Mukama. Ziyisemu ekyamagero. Ziyisemu ekyamagero. Kubanga oli Katonda akola ebyamagero. Ziyisemu ekyamagero Mukama.
Nisamu simu yuzenchama gero mukama. Muli nyari ya Yesu kusomwa na katonda mulamu. Katonda fete tuina mulala. Tatuina mulala mukama. Kwa gabaviza mukama. Gabaviza katonda wafetata. Gabaviza passport ya mwana weta ambule. Gabaviza mukama sebo tata. Gaba emirimu ebweru. Gaba emirimu mukama bana wabatambule bagende mu Amerika bafune emirimu. Batambule bagende Bungereza bafune emirimu. Batambule bagende China mukama bafune emirimu tata. Batike container babesige mukama. Babesige babwe ama container na ama container mukama. Mulinya lya Yesu kusomwe na katonda mulumu. Webale Yesu wafumundi.